ekituutu nze bw'olimba nnimu obuyiiya ate ne mu mikwano siriimu tonnyoba oba ondaba nkuteze nnyo mmanyi ekituufu naye gy'ondaze eriyo ekiwonvu awo otya butya okukyatula nti nabwetamwa lulina nva y'essimu wali ogikozesa ku olwo kyava ku kyokuba ekikyamu awo obanga anyumya amajaani ensobi ekkula awo okunjiza obulimba maama ekyemmoroka nakyo kigudde wetuwa ebisatu ate mmwe bambi we muwe 10 jjukira waliwo olwe najje wammwe eyo kitalo nnyo tewandaba ng'olina evvubuka olikutte bw'otyeno mwenyiga kaabula katamba atakulenze naye nentya nnyo omuli obuswavu bwentyo nenzirayo naye nga maama ntobye ennaku wandikubye nnyo ndaga ekituufu naye n'otonfuula nga binyeebwo kunkuba jjalibo omalondekaawo kikinnyabo nswadde maama mbadde nana nnyo okukiguma nga kyentaasa kukuswazaawo onsusiza okumbeba kankwanike mu bangi wampubyanga weejaka buli lwondaba nga weekemba biya n'oddugaza emmeeza nnya nga n'enkalunzi tutte ngoye n'ofubako okuzikyusa wiki n'okulayo essaati empya nga tolonze ttinkula kati zizo mwewagudde kirala n'ofuba okunnimba kyeka olinayo emmotoka empya ekyo n'efuba okukinoonya yiyi wasuka mu balimba ekyanzija enviiri ate lwetwaliko omulooje ekawoloko malonsiba ettikiti enfunjo gyeranda n'otusange laba bwensikala ku eyapooti nga tikiti bamaze okukizula yakoleddwa nfoojinga eyiyi wantega ekitimba yekati ova ku kyontambaale nze ku lediyo seetaaga kunayajjawo okukuyamba naliwo nga wa kiseera byaggwa bambi tondeka mu mazzi bwotyo gwali mukwano gwankoze ebyomwo ekyo tonnenya naye ntunula yoye yantuma n'ebyaleero eri abakyala abagoba nsimbi nakikkuta ekyo tekyavaako nkulimbe bwentyo nkusembeze nga mmanyi booliba omaze okunywera buli ekinfaako oliba okizudde naye era bw'omaze okutuuka ate weesubya ekyo kyoŋŋambye bw'oba okikakasa obanga eyajja okulya abasajja bw'omalamu olekaawo bw'otyo tulye enkuta naye kondaze ekikyamu bw'otyo oyejjusa mmaze okunoonya nga kizibu nnyo nate okukyusa nti olwonzize laba ndi mutoggwa tokalabuse kyewandikoze ggwe kweguyanze nga weefubako ndaga omukwano nnemokkuta gye wandizza olesa emisanvu olw'olikola otya ng'ensi ekukutte nga nze yandikuyambye oba obulungi nnakwekuba nga kuge wammalamu kati ate nomba ddala ninze lw'okomawo ng'ozze okulomba oli kikkuta kitwale ng'ekirooto ebulamu nfuba okupakasa ne bw'oliŋŋamba okungula nze kozze olinsanga mumaze okuleewa n'ontaagula manyira baabaligwe tewejjera kintyo ng'omuzoole leka nkuleko gira obakuula oli mugwako eyanywa ekibaaba alikwamula kikyawo kyosalwa ggwe wandizza olesa emisanvu olw'olikola otya ng'ensi ekukutte nga nze yandikuyambye oba obulungi nnakwekuba twala eri obuleera wammalamu kati ate nomba ddala ninze lw'okomawo ng'ozze okulomba oli kikkuta kunyira eri olutumba asaba ebulamu nfuba okupakasa ne bw'oliŋŋamba okungula nze kozze olinsanga mumaze okuleewa n'ontaagula twala eri akakoona tewejjera kintyo ng'omuzoole leka nkuleko gira obakuula oli mugwako eyanywa ekibaaba alikwamula kikyawo kyosalwa ggwe